Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tukwaniriza neera ku Salam TV ekiro kino ekyomukisa okubanga okyekuumidde ku TV ey'emirembe TV kuyigiriza eddiini yo TV eteesittaza TV ekusomesa. Tuli mu program ekkubo ly'obusiraamu era saawa bwe ziti tubeera tuzze okubeera nga twongera okutangaaza nga tuwayaamu okulaba nti omusiraamu atambula atya mu ddiini eno ey'obusiraamu, awangaala atya mu ddiini ey'obusiraamu mu bintu eby'enjawulo, era nga ebintu bye tulaba ebingi ng'ebituufu ate ne weesanga nga mwana wattu tuli ku nsobi, ate bye tulaba nga ebikyamu ng'ate oluusi tubadde tubulamu katono nnyo bibeere bituufu. Ly'ekkubo ly'obusiraamu, kutulungamya na kubeera nga tutegeera tulina kutambula tutya mu nsi eno. Mu studio tubeeramu ne mukadde waffe Sheikh Idris Ahmad Kasujja, muzzukulu wa Mustafa Lupupu. Omuteesiteesero omwanjuzi nze Mustafa Mutuhe, katubeere nga tusaba Sheikh akutwalire ku salaamu, then tugende mu maaso ne programu yaffe. Abalabi baffe mwenna, abalabi ba Salam TV, kambalamusinga mbaga nti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wa alaikum assalaamu warahmatullahi wabarakatuhu. Sheikh, nga weesiimye okubeera muzzukulu w'omujungute. Alhamdulillah. Abantu nno munnaaye nakigambako wano olulala nti abantu eddiini bagizanyiramu oluusi lwakuba nti tebalina mirandira. Waliwo omusajja omuba bamuyita Marcus Garvey, yali omulwanirizi w'eddembe eyo mu myaka gye mu Caribbean eyo. Yagamba nti omuntu waba talina mirandira tanywera. Kyovola abantu abamu abeera awo ne yeesaagirasaagira yeekolera bye kubanga tebeene bamutracingira. Naye omuntu alina something to lose agamba nti waayo nja kuswaza abe waffe, nja kuswaza jajjange, nja kuswaza kitange, beerekeramu. Ne waaba alina ebikolobero byakola era akola yeekwese. So Sheikh, mwesuneko kuba nti muli bazzukulu abajungute. Allah atuwa amaanyi agatabaswaza yara. Ate omulimu mwongere ogukola. Gwomugukoze, alhamdulillah. Allah abanyweze abongere. Sheikh, tuli mu kwawukana. Okwawukana kuno Sheikh kuwanvu. Kuwanvu era buli w'ogira oti ogenda okwesanga nga ebintu bingi nnyo. Ensi eno ebiseera ebisinga abantu okutabuka n'obutabanguko bwe tulaba mu nsi olwaleero buva ku bantu ku butakkaanya na butategeeragana. Naye abamu basalawo kitwala mu ntwala nti nina okusinga. Ngeri olulala bwe wakyogerako, teri omuntu agamba nti ye tatawangulwa. Eriyo n'akitwala n'agamba nti njagala ntegeere ekituufu. Naye mu prosesi eyo mu kulwana okukituukako oba mu kunoonya amazima, mu kulwawo okwo ate ne weesanga nga waliwo ensobi era ezikolebwa wakati awo. Naye eddiini gye tulimu ffe ey'obusiraamu olwaleero etunuulirwa ng'eddiini y'obukambwe. Era enjawukana eziri munda mu busiraamu n'enjawukana eziri ebweru ku batali basiraamu munda bagye balabamu obusiraamu ebimu nga biva ku ffe ffennyini abasiraamu. Olw'okuba nti ku mulundi guli twalaba nti ezimu ku mbeera z'abantu zifuuka eddiini. Olw'okuba nti bali mu bifo binene mu ddiini. Olinga mukambwe, muyombi, muvumi, walunkulu. Agamba nti abasiraamu balunkulu, abasiraamu bakambwe, oba obusiraamu bakyambaza eddiini. Yagamba nti tulina bannaffe abasinga beba majority mu ddiini, Abawarabu. N'osanga buli nsobi Abawarabu gye bakola n'efuuka ensobi y'obusiraamu bwonna. Nti obusiraamu bukola bwe buti. Busiraamu weeta ekyokulabirako, busiraamu bugaana abakazi okuvuga emmoloka, busiraamu bunyigiriza abakazi, busiraamu bukola buti. Kati n'obukambwe bw'abakulembeze b'amadiini nabwo bwafuuka ensonga abantu kwe basinzira okujaajingira obusiraamu obutabutegeera bulungi. Obusiraamu buno n'obukambwe bw'abakulembeze b'amadiini abamu si bonna, obukambwe buno obusiraamu bulina we busomeseza nti abantu mulina bakwasa maanyi balyoke bategeere eddiini. طيب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين كاكاتي
Kunsonga eyo waliwo ebintu bingi ebisobola okugitulambululira uga nti obusiraamu abaffe busomesa nti abantu bakwasa mukono gwa kyuma ndowooza ekyo kyeyunga ku kintu kye nali mpuliddeko nti abantu bw'otabakwasa maanyi ebintu by'eddiini tebabikola ki bagayaala bagayaala babizannyiramu naye kifaanana nga bw'ogamba nti waliwo abaagambanga nti obusiraamu bwasaasaana na kitala naye kati bw'oba ogamba nti obusiraamu obusaasaanye n'ekitala okugeza kubanga kintu ky'amaanyi oba gwe kennyini ate principle y'obusiraamu oba omaze okugivaako obusiraamu tebwasaasaana na kitala aha twakyogerako emabegaako naye kati bw'osaasaanya eddiini n'ekitala kiba kitegeeza nti abantu bajja kugiyingira nga tebamatidde lwampaka nga mitima gyabwe teriimu kati ku sayidi y'obusiraamu abo baba bannanfuusi kati oli bwabeera nga akulaga kungulu nti ndi musiraamu munda si musiraamu kungulu musiraamu oyo aba munnanfuusi ate tolina kyosobola kufuna munnanfuusi akwononera bwononezi akuliira munda kuba kati ekyokusaasaanya eddiini n'ekifuba for example kyo kyennyini kikontana naki n'obusiraamu bwennyini ate omuntu mw'oba omuleese mw'oba olowooza nti okoze eki obusiraamu tetubuyingira lwa mpaka apaana kyeyagalire kyeyagalire la ikiraha fi ddiini aya bwega nti la ikiraha fi ddiini kad tabayana rushdu min alghayi gwe teekawo ebifaananyi byombi nga biri kiliya obunuŋŋamu n'obubuze ekiva mu bino n'ekiva mu bino ebirungi ebiri mu kino n'ebirungi n'ebizibu ebiri mu kino omuntu yeeronderewo yes kakati twayogera nitugamba nti emabegako twagamba nti ekimu ku bintu bye tutakola bulungi nti bwe tuba tugamba abantu for example nti muve ku shiriki tetubabuulira bizibu bye bafunira mu shiriki na birungi bye bafuna nga bavudde ku shiriki tubalaga bibi byokka bibi tubalaga nti bagenda mu muliro ogenda mu muliro omuntu nga mu bwongo obwo amanyi nti mentality aga nti obugagga bwenini nabufuna mu bajjajja nasaddaaka muntu kakati okugyako ng'omaze kumu disprovinga n'omulaga nti tekisoboka era n'omulaga n'obunafu bwa jjajjaawe nga ddala tasobola kumuwa tasobola kubanga yeyabumuwa n'ebizibu by'asobola okufuna singa aba yeeyongedde okutambulira ku mbeera eyo n'ebirungi by'asobola okufuna singa aba avudde mu mbeera eyo n'amanya nti okukola n'amaanyi okubeera ow'amazima okukeera okukola obuyonjo kwesiga katonda byebisobola okutambuza bizinesi ye so si nsi nsaasi kakati waliwo eri mu aya sayidina Nuhu alaihi salaam bweyalaajana bweyawanjagira Mungu n'amugamba nti mbakowodde ekiro n'emisana nkoleza eki nembaga nti istagfiru rabbakum innahu kana ghaffaara mwegayirire Allah abasonyiwe innahu kana ghaffaara naye teyakoma awo yababuulira ebirungi webasobola okufuna singa bazza eri Mungu ne babeera ne tawhidi era ne beenenya istagfiru rabbakum innahu kana ghaffaara
yursili sama alaikum midrara temujja kudamu kabankuba bamunega ya Allah bamuna musaba basonywe wayumdidukum bi amwali wa banin emali ajajiba wano na abana kugamba nti yegundi omuntu ino mufu omubulira benefits zafuna ejo chikola ne kufe ati kati eyo aya oli Sayyidina Nuh alayhi salam yali mbaka wa Katonda omuku kubenkizo naye yababulira ogwali mulembe guli ne ku mulembe gwa fe guno chikola ati kakati bwabanga Allah subhanahu wa ta'ala yanukulanga luya yanukulakati kakati yomu ya yanukula kakati tudayo ku gondi ya feri je wagambye nti obusilamu kugamba nti bwina kwasa bantu kifuba kakati nzijukiranga ku mulundi guli ogwayita twakikoonako tulina hadithi gye twayogera ntuga nti laisa shadidu bisura okola ki naye kakati bwodda mu Quran ombaka Allah yamugambe nti fabima rahmati min Allahi linta lahum olw'ensonga y'okubeera nti Allah musasizi eri abaddu y'ensonga lwaki abantu wabakwata bulungi olw'okuba oli musasizi eri abantu otyo olw'okuba Allah ajjudde obusasizi y'ensonga lwaki y'ensonga lwaki naawe yakutuma obeere musasizi gye bali obakwate empola obakwate bulungi natakoma ku ekyo namulaga oba results oba repercussions nti walau kunta faddan ghaliza alqalbi lanfaddu min hawlik singa wali wabogo omugumu kugamanga atali mwanjulu kufuwa mutima oli mukambwe lanfaddu min hawlik bona bali kuduseko abantu tebagala bintu yakubakambwa kati ye principle kukwata bulungi omuntu bw'omukwata obubi ayinza n'okulaba amazima n'atagagoberera ngate mazima yabafiirwa naye kakati ngategedde ndi mazima anti kati ene ddiini si byakufiirwa nakufuna kubanga si yaffe kakati oli hadithi emu egamba nti bi an yahdi Allahu laka rajulan wahidan haythu khayru laka min humuri na'am bwokola da'wa nawe ufunamu fakti oyinza nokuba gwofunamu okusinga ki okusinga oli gwolungamiza kakati kugamba nti kugamba nti mulimu ebirungi bingi mungu okuula oŋŋamiza omuntu omu ng'ayise ku ggwe ayisiriza ku ggwe khayru laka min humuri naami kirungi okusinga eŋŋamiya emyufu riwaaya embwe egamba endala egamba nti khayru laka min adduniya wama fiiha kirungi okusinga okuwa ensi n'ebigirimu naye nakiri humuri naami eŋŋamiya emyufu yalinga ya bei nyumba warabu naye nakati kubanga tuyinza okuba twakikoonako ebiseera eŋŋamiya ezo mweziri eŋŋamiya eziweza obukadde nga bibiri gyeziri mu bawarabu nga esobola okuweza obukadde obwawano 2000 nolwekyo nomubaka oga nti khayru laka min humuri naami waawa nayinza okitunulira naga nti ngaekintu ekitono ate bwagamba humuri naami taba tategeeza nti ngaeriemu okubeera n'ekisibo nga
kugamba omufu abamugagga nnyo owulidde kakati bw'osoma aya eyo gyetusomye fabima rahmati minallahi linta lahum ate nekuwa n'ekivaamu singa oba okozeseza ki obukwatampola obukambwe nti abantu bakudduka osigala oli wekka kakati ate okudduka kuno era nakwo kulimu nabaana bakukkiriza kulimu ebizibu nti bayinza okuba nga bakuwulira bakukkiriza naye olw'okuba bwe bakwata nakifuba ne batya no reasoning yaabwe ku bintu byebakkiririzaamu ebannaffu nnyo anti babiyingira tebabimatidde ne bakutya kubanga gwebalaganyisa oba nti kale bw'otakola kino muliro otakola kino omuliro naye ng'oli mu mutima kiyinza okuba nga si ki kugamba mulimu ebizibu bingi naye ebiseera bino mu nsi waliwo ekintu kyebayita soft power ennaku zino bakikozesa mu international relations mu diplomacy n'ebirala ebifaanana bwe biki kakati ennaku zino bwebogera mu gundi ezo mu sakozeza UN kwegamba politics ono ali ku international level kwabugamba soft power that is a paradox soft kirala power nakyo kirala kakati olumusaka amaanyi nemu mpolampola kakati kyebayita soft power bo kyebagendera ennaku zino kwekozesa ebintu traditionally etamanyikiddwa nti byamaanyi ate nofuuka w'amaanyi okukozesa ebintu abantu okumala ebbanga lye batatwala nti byamaanyi gwe ate n'obiyitiramu n'ofuna amaanyi n'ofuuka w'amaanyi kakati kankuwa ekyokulabirako nti ensi emanyi nti kasita obeera ne nuclear n'obeera ne ezo aseno ez'ebyokulwanyisa byolabye byebagira nga bomu erimu tani namba tani bbiri gyebagikuba ku kyalo nekifuuka nyanja kati abantu bamanyi nti ebyo gwe geemaanyi naye kakati waliwo abantu abamu oba amawanga agamu oba gaafuna ebizibu mu gundi eyo mu hard power eyo tuyinza ogiyita bwe tutyo ne gagivaako ne gaga nti aa tebiyamba ne gadda ku ki soft power kakati bw'otunuulira amawanga nga Japan buli gye baleeta yonna ranking mawanga amagagga agali obulungi agalina abantu bayigiriza ebeera eno waggulu eno ku mwanjo Japan naye tebalina namagye tebalina namagye America yebakuuma wange kakati naye kakati genda wona wotunula va wano wano ku Salam TV mu kizimbe ugende wali ku kkubo olabe emmotoka eziyitawo ezamagye poliisi no olabe emmotoka eza Japan zirina percentage ku mmotoka eziyitawo 95% naye wali olabeka abajapan nga bazze mu Uganda nga batunuzaamu emizinga ebaga nti muteekwa kuvuga zino soft power maanyi balina maanyi si wano wokka wona agenda e Kenya bwekiri wona agenda luddawo bwekiri naye tebakozesa gundi waliwo obuwanga nga Switzerland era nako kumpi bagamba ba bwekabaga kalina amagye naye siki poliisi naye balina ebintu bye bazimba banking system edembe ensi yonna etunuulidde awo
ogenda okuulira ekitongole kya gundi FIFA simanyani byonna biri eyo ebya UN bingi biri eyo buli kimu kawanga katono kati yo kibaita soft power bwe kaba kwogedde ekigambo mu nsi kiwulirwa wamanyige okusinga amawanga mangi aganaga agalina ezo ki tayitibwa wamanyi lwakumegana bagenda okubala oba bino bebagira mu bulamu life expectancy nga baga nti omuswizi awangaala average emyaka 85 kakati ebintu ebifaanana bwe bityo waffe tuli mwana ebifaanana bwe bityo omubaka alayhi salatu wassalam okugamba oba bano gwe babikopako basi gwe babikopako allahu alam nenga kyekituufu ekyokukola anti yekyekivunula aya eri fabima rahmati minallahi linta lahum kakati ogenda okugira nga enkiiko bagala tugenda kutula Geneva olukiiko mu Geneva olunagaano bweti ye Geneva kakati limaatha soft power kakati soft power mbaka gyeyakozesanga jihad kwegamba nti oli agamba nti ayinza okugamba nti jihadi nayo soft power kakati jihadi kwegamba nti lyekuba erisembayo nga kubanga abantu bonna oyinza okozesa soft power newasigalayo abantu nga 5-10 ku 10 bo ne baganira ddala lw'ensonga zaabwe endala era bo ne bewaayo ne bagamba nti ffe tujja kulwanyisa nakitala oba nammundu sheikh katuwumulemu kati awo naye okoonye ku jihadi ate noleeta ekintu ekisinza okutuleetera ddala obuzibu abantu abasinga oba abasiraamu abamu kyebeerimbikamu abaagala okuyisaawo ebyabwe nebagamba nti nkola ya busiraamu oba balwanirira busiraamu katuwumulemuuko sheikhe bwetukomawo otulage jihadi entuufu yeeriwa n'ekigambo ekituufu ekirina okulaga omuntu obulungamu kyekirimu tukyagenda mu maaso ne puroguraamu ekkubo sheikh jihadi kyeki kakati mu bufunzo obw'ekitalo jihadi kwe kussa amaanyi mu kulwanyisa ebitali bituufu jihadi okussa amaanyi n'olwekyo bathlul juhdi oba fi muharabati alfasadi oba kina ebirala bingi maanyi ki kakati fisico economico maanyi ga bwongo maanyi ki byonna buli ekyetaagisa byonna naye nga jihadi esinga okuba enzibu ye jihadi nafsi yeti eyo anti gwe okufuba ne wejjamu byonna byoga nti mungu tabyagala yesinga okuba enkulu ate yesinga okuba enzibu era omubaka yeyina okusookerwako oba eneyokulumba yeyina okusooka toyinza gamba nti kansooke kino nkimalirize kubanga obeera ne challengezi nyingi mu bulamu oluusi n'otomera oluusi nodda emabega n'oseerera n'okolaki n'olwekyo biina kutambulira wamu tuyinza gamba nti kansooke kino naye omubaka bwe yali ajyogerako jihadi eyo lumu yali avudde mutono aga nti tuvudde mu jihadi entono tusigaza jihadi enene ne bamubuuza nti waliwo jihadi ate esinga eno gyetuvaamu eno ey'ebitala mulimu n'okufa naga nti jihadi nafsi okwekolamu omulimu otyo gwenga omuntu kaweefube nze ntereere
kizibu nnyo okusinga okwenganga omuntu ate ensi bw'ogiraba ebizibu byonna ebigirimu bye tutuusa ku bantu fenna fenna nga tolina gw'oyawuddemu biva ku kufeyiringa mu jihadi nafsi bantu buta anti gwe leetayo kyonna kyoleeta ojja kulaba nga kizibu kiri mu bantu oba kituuse ku bantu olaba oba jihadi nafsi eba temaze kufeyiringa tumala kulemererwa ne tulowooza tulekugamba nti buli kakati katuleete ekyentalo kubanga kyekiri direct na ne abantu mentality gye balina ku jihad. Entalo zonna zolaba mu nsi zirimu obulyazaamaanyi. Okwagala okwekkusa, okwagala okufuna, okwagala ekitiibwa, okwagala biki. Byebiviirako abantu ne bagenda ne bagira. Ne balwana oba ne balumba ne bakola ki, baagala bya bugagga, baagala byaki. Kubanga baba balemeddwa jihadi nafsi ne balema okwematiza n'ebyo Mungu by'abawadde. Kuleve ya individual ne mpaka kuleve yeggwanga. Kati ebizibu ebivaamu kulemwa jihadi nafsi bye bivaamu ez'entalo. Butamatira. Kulemwa oba ego oba kikyo okulemwa okubikontrolinga ngoli ombaka gutwalabye wali ombaka byagambye nti inna mashadidu alladhi yamliku nafsahu kati oyo alladhi yamliku nafsahu inda alghadab ye controllinga yaba asobodde okulwana jihadi ku mwoyo gwe na jiwangula wanyigidde otyo nga alina amanya agatusobola nalwanagana omwoyo gwe kuba mulimu ekiba kimugamba nti rumba kola bwoti muvume mugambe bwoti tosemba nakyo kakati nalwana nakati ekisingako obulungi sigenda kukola ekyo kakati jihadi eno jihadi nafsi bwetulema mwe muvaamu ebigundi ebifaanana bwe entalo ebizibu byonna zetulabako olwaliro n'ebirala kakati jihadi mu busiraamu kwega teyeetagana kwogerera mwiri naye ejjanga last resort kyekisembayo nga mukozeseza amakubo gonna amalala gaganye ate ng'ekizibu kirina okuvaawo era bwe muba mukyasobola okulindamu mulindamu naye waliwo ekizibu ekibeera nga kirina okukiteekwa buteekwa kuvaawo si mu justification ze zino ate eziri mu gundi nti nalabye nze nalabye nga kwegamba nga ne bw'okuŋŋaanya abantu ab'enkamunkamu mu kutegeera kwabwe ne mu kumanya ebintu nga bonna bajja kukuga nti mu butuufu kibadde kyetaagisa kuba kati bw'otunula jihadi nga ziri omubaka zeyakola ki zeyalwana abalabe beekunze bazze they are moving bajja bagati tugenda kumalawo basiraamu kakati oba oyinayo gundi ekuba eddala kwewaanako naye kaakati kyova olaba nti omubaka sallallahu alaihi wasallam olw'okuba ye jihadi yajjanga nga last resort kyova olaba nga n'abantu abaafiiranga mu ntalo ezo ne ku saidi y'abalabe bennyini baabeeranga batono nnyo ekigendererwa tekyali nga kyakwetta kyakumalawo kiri ekizibu abantu abo kye baleese oba okuzzaayo abazze okulumba era kasita abaddangayo nga kiwedde naye kakati bw'otunuulira zino entalo ezaffe na biki n'otunuulira ebizibu ebivaamu bantu bali ku byabwe waliwo sinaariyozi bbiri
zenjagala nkulage ziri wumu, ziri current kati waliwo kitundu mu Spain bakita Catalonia kyalangiridde nti kyekutudde kuki ku Spain nga bayitira mu referendum ne wabawo n'ekitundu bakiyita bakiyita Kurdistan oba ekibitundu ebirimu abakadi babayita abakadi mu Northern Iraq nabo bakoze ki balangiridde okwekutulako ku Iraq era nga nabo bayitidde mu referendum n'olwekyo bifaanagana abali abakatalonia mu Spain nabali abaawa abakadi ab'omu Iraq naye egundi eno gye nakugambye nti oluusi abantu twajogerako mu gundi yaffe yayita mu programu yaffe nti oluusi embeera z'abantu n'obuwumbwa bwabwe ne kalikya zaabwe bayinza okuziyitiramu ne bakola ebintu gwe nalowooza nti babikola olwa ddiini naye kaakati ekitundu ekyo kino ekyabano kyo kya ntalo abaana be Iraq bubamanyi nti solution kulwana oba kitono oba kinene zivuge bana abeeno kitundu kye balimu tekiriimu nnyo kwagala kulwanabaga nti tutula netuteesa nkubulidde nti bombi baagambye twekutuddeko nga bayitidde mu referendum mulamu ogwegumu naye bano abeeno bano abe Spain baaga nti no bano bamenye constitution tuteekwa ogobera constitution era ne babitwala mu kkooti era ndowooza jyomulamuzi obaokwosa jyomulamuzi yalangiridde nti abo baleetebwe mu kkooti abalangiridde nti Spain ekoze eki bawoze kubanga bamenye constitution bali basindise ettanka kugenda kulumba balumbuka kakati bazivuge kakati ebintu ebyo bifaanana bwe bityo naye kakati eno eri abantu bagenda kufa bafa oba basirikale oba bantu ba bulijjo bakola ki bano banoonya bujulizi kwedifendinga naki na reasoning kakati nataijo zirabye ezaaki tulowooze nti ezabali linta lahum nabali fadhan ghaliza alqalb kiraba bano bibazimbye bagenda kubyonoona babizimba na sente zaabwe ewe bagenda kubyonoona ate banoonye sente zibizaawo myaka emeka bano tebagenda kunoonya sente kubanga omusango oguli mu kkooti tegugenda kumenya bizimbe kakati ebyo ebintu byetukola ki byetutatunuulira bwe tuddayo eri sheekhe gye twatandikidde nti ffe mu ddiini eyaffe ey'obusiraamu tukuze tulaba nti ebintu ebisinga byakukwasa maanyi nekituuka n'okulowoozesa abantu abali ebweru w'obusiraamu nti obusiraamu tebuli civilized era ebyokulabirako obireese Iraq ne Spain Iraq kyemmanyi bano abakadi basiraamu bali abe Spain baki bakatuliki kwegaa nti omuntu omulabi alowooza nti bano abantu tebali civilized lwaki bano balwana kwomulamwa gwe gumu bano balwana bano tebalwana jangu neene waffe mu ddiini mu kusoma nti oli ajja kujja ayogera ebintu ng'alagira bulagizi oba ayimiridde ku kituuti oba ayimiridde ku mukolo agambe nti en eddiini si yabakitammwe bino ebintu byetubagamba si byaffe oba oyagala twala oba toyagala kolaki lekayo ffe tukoze eki tubibagambye lwaki
enkole yeyo bana abantu abatuuse ebigambo bya Allah ku bantu enkole eyo n'endowooza eyo babijjawa kakati ekigambo kyonnyini kyoyogedde nti nze bino bye mbagamba si byange ekyo kyennyini nakusu bukendeevu ku ebyo adaayo ono oba omukulembeze aba alaze obukendeevu mu nkola ye ey'omulimu lwaki oga nti si byange bibye la kwegamba nti bw'oba oga nti si bibyo kwegamba nti kuba mulimu ekintu ekyokubidisowuninga ekyokugamba nti nze nange mbibagambye nga bwe biri lwaki toba wansonga lwaki tosala magezi noba wansonga ezibalaga nti bye bituufu kiringa ggwe bwo oli bwakutumira omuntu omuntu bayinza okumutuma okugamba ekintu naye nga mumativu nti kyazze okugamba kyekituufu ate bayinza okumutuma akikugambe naye nga mubutuufu alaba nti wadde bakimugambye naye si kituufu era bwajja bw'aba akikunyonyolaga nti munnange bwe baŋambye baŋambye kuwa ebbaluwa eno olidi naye bw'aba nga akyekakasa nti kyayogera kyekirungi aga nti kwegamba bw'abanga ebadde nga kampuni nga managing director oba awadde manage ebbaluwa naga nti giwe gundi bweba nungi ono teyejjaamu era ga nti ebbaluwa eno twalabye nga ekintu kino tusaana tukikuwe oba benefit oba kiki oba bonus whatever twalabye nga kirungi okikuwa bwe kiba nga kibi aga nti bakama bange baŋambye nkuwe egundi eno owulidde kwata bino kakati gwe lwaki ogamba nti nze bye mbagamba si byange bya Allah bya mubaka teriiyo bintu nga birungi oba teriiyo bintu nga bya ddiini kobenga omuntu emigaso asobola ogirabirawo mu kiseera ekyo oba obutagiraba kyotasobola kunyonyola muntu otuuke okumuga nti si byange eyo okujjako nga ebitonde ennyo naye oteekwa kubanga gwe kennyini osobola omuntu okumunyonyola ekintu ekyo nakikola lwaki okyogedde bwotyo nakikola nga amatidde kubanga wano bw'omuga nti si byange oba obyejjeeko oba okyejjeeko nga nti nze nange siina kyakikolera naye mbikugamba ng'oli bwawo omuntu ebbaluwa emugoba asinze nkugobye aga nti munnange badde siina kyakkola kubanga batandiko puresha nkoleki abakama bange baŋambye nkoleki bwebityo bwe bizze owulidde naye tugambye nti kino ekirungi ye nyini akyeyambaza naga nti twalabye nga mubutuufu omusaala guno gwebakuwa gubulamu musajja kati naye ayingiddemu olwokuba kirungi kubanga kirungi yennekyay'omuntu ebirungi bya asosieti nga nabyo ekakali ekyamuggwe kino kyobagamba oba naawe okkiriza nti kibi yensonga lwaki ggwe okyejjamu nogamba abantu nti ebyo si byange ekitegeeza nti tukitwale nti abakowooza abakozesa obukambwe bakendeevu anti nga bwe twazze tulaba bwojjanga okuŋŋaanya ebintu situgamba nti bakendeevu naye baba balina bye batatunuulidde baba balina ebintu biyitirivu atunuulidde bigambo byokka byayogera tatunuulidde bantu bano kanti bwe tubanga mu training y'ebintu ebyenjawulo kakati wano mu kusomesa eddiini waliwo jawanibu ezimu eza ilmu zetutafaako oba zetutalondoola nnyo oba zetutasaako nnyo birowoozo so nga nkulu nnyo mukututereeza mukutugaidinga mukutulungamya
butie bintu wetu ina bikola chi kati amasomo nga agatarikh ebyafayo ndali bya nabbi ne ba khulafa urashidin kugamba tetubimanyi nga butwali bade tutekwa kubimanya okugamba nti okutulungamya ne examples entufu zijude mu bintu ebyo singa nga tubadde tubisomye yatakola byaffe nga batwagala kyovula manti kakati oli asoma hadithi kakati omunasoma hadithi ate ebyafaayo nabbi for example ebyafaayo kugamba bigamba ki ku mbeera ye gyategedde mu hadithi kugamba ebikolwa bya nabbi weyawangaalira bigamba ki ku kyategedde mu hadithi eyo bikwatagana naye yasomye hadithi agikoze ki n'agikuba ku bantu kakati tuzze tubiwake ebifaananyi oluusi n'ensoma gyetubisoma n'olabanga ejja etutagalako waliwo hadithi simanyi oba mu gundi zaffe eyo tubeera mu bintu bingi nnyo n'oyogerera eno n'eri n'eri naye kati kankuwa ekyokulabirako waliwo hadithi egamba nti mbaka yagamba nti singa nali wakulagira muntu kuvunamira munne naliragidde omukazi navunamira bba kakati hadithi eyo abasajja bagisoma n'abawali mubagisoma kwegamba balage nti abakyala bateekwa okuba bagovu eri babbaabwe mizaani eri gye twayogerako babeere bagonvu eri baki naye nga mizaani yeekubidde which is true nti abakazi balina okubeera abawuliza eri babbaabwe omubaka n'atuuka n'okukola ki n'okuleeta hadithi ekigambo ekifaanana bwe kityo naye bw'oba wazeeyo critically n'okola ki n'otunuulira hadithi eyo ewa makulu ki hadithi eyo ewa obuvunaanyizibwa omusajja okusinga gwe kuno kyolowooza nti kubanga oyina okukolera omukyala ebirungi nga ne bwekiba nga bamugambye kuvunamira nga jaga nti kisaana ku musajja ono ebintu byankoledde ne bagamba okumuvunamira nze muvunamira yegundi ye essensi naye kakati singa ogisoma ogisomera mu basajja nga bali betugambye abaana bali waka tabaweerera omukazi yagenda mu katale yagenda kusomera okwegayirira awadde emitwalo ebiri school fees emitwalo 10 agandi bannange mugumiikirize ate avaawo ate agende kukasomera akalala kakati abo abasajja abafaanana bwe batyo basomera mu hadithi efaanana bwetyo minzaani ebegendako minzaani oba egenda kwekubira ekyokubiri omukazi ono gwosomera hadithi eyo alaba ngaobusiraamu butali feya kati ye ekifaananyi kyayingiza mu bwongo kyekyabba ogwalina taga ninayo obusiraamu kuona omusajja ono gwendaba ono taata w'abaana oyo afaanana bwatyo nga nvunamira oyo hadithi ntuufu naye ogisomeddewa era ogisomye otya oginyonyodde otya esinga kuwa buvunaanyizibwa musajja atuuke mu pozishoni nga ne bwaba agambye mukazi we nti kati nno abasinga ogisoma bagisoma balaga bakyala mulina okugonda ennyo era babalaga nti aa ffe tuli bawaggulu mwe muli bawansi ye minzaani eri gye wayogerako omulundi omulala nti abantu baleeta ebigambo naye nga ye minzaani nga yeekubidde atunulira bibye tatunulira
byabalala enayinga kati bwojiza yo kubyafayo byomubaka neneyise jeye isanga mu makage ngo gitadde kuntegeere eyo olabanga bikwatagana ebina bikwataganira holid ebina bikwataganira anti obatotukiriza buvunanyizibwa otyo kakati ebyo bingi bingi mugonde zaffe tujja tubikola ki kati kiringa bwola abantu bwoba osoma ojja nosoma hadithi ze tusomera abagagga kwega nti hadithi ezisomerwa abagagga ate zituzisomera mubaki mbatalina ate ze tulina okusomera mubatalina ate ze tusomera mubaki mubayinawo kati gwe bwogamba abantu nga boyogeramu for example abasinga obungi ba si bali mulevega ba balinako ke balinako gwe noba somera hadithi ngo baganti omuntu bwasaba bwasabiriza bwajja nagenda nasaba ajja kujja ku yaumul qiyama nga taina kakati ono tajja bitegeera abagabira kinga abalizo okumugabo obaganti tebalina kujja tebagenda kubeera na nyama mki babi yabaleetedde ekizibu kakati abaleetedde ekizibu kakati ate netuddira hadithi netugamba nti abagagga bajja kuulwa mu bbaliro kati ogisomera abeebaka mu muzikiti saawa nnya abatalina byakkola ati kakati aba akolera ki nga abayina abakoze ne bafuna bajja omusomera hadithi tiabagagga bagenda mu bbaliro kati lwaki akola afuna alwe mu bbaliro atawaanira kikati abeera awo nga talina kati ebyo bingi mizaani kubeera nti ya minzaani okubeera nti oluusi tetutuukiriza nga bwe twalibadde tukola tweyanza nnyo sheekhe eryo nno lyekkubo ly'obusiraamu weebuti bwe butambula buli kimu kiriko endagiriro wabula nti tulina kwongera kutegeera busiraamu tulina kwongera kutegeera ddiini yaffe tusobole okukola bye tukola nga tufunamu so si kuteeba buteebi oba kulowooza tuve ku neeyisa yaffe okugifuula eddiini tuve ku neeyisa ya gye twasikira nti bajjajjange baakolanga bwe bati kasse ekibeera nga kyawukana n'eddiini ekyo kivaako n'ojja mu kkubo ettuufu n'okola obusiraamu nga bwe bulagira tweyanza nnyo sheekhe era tetujja kusukka wano ekiro kyaleero tujja basabira Allah abayise mu kiro bulungi nnyo ate neyirimu eno gye muwulira ebafuukire ya mugaso sigadde ndi Mustafa Mutuhe ne mukadde waffe Sheikh Idris Ahmad.